Ngedde jo juzi nti oli ate bakukomeza wana kiruddu. Omaze obanga ki? Naze okati mwezi gumu ne kitundu. Bana Uganda obadde obako engate lya manyi nti oli na muddwaliro. This time sayagala kutawanya bantu. Batawanya otya? Abantu bambi bakowa. Abantu bagezezaako. Abantu banyambi, abantu bandabiridde up to now. Kati nga bw'omanyi nti Eveline embeera zange ozimanyi bulungi siri muntu wakusabiriza. Kimpa hard time n'okujja okuvaayo nti navaayo ne njogera. Mpita kinnuma nnyonyonyonyo lwakuba munaina tukanennemererwa. Kubanga binnaku nabeeranga n'ebizibu n'embimala oba ne bannyambako abeewaka my family. Era njebaza nnyo this time yakola omulimu gw'amaanyi. Ebangulira ne tiketi yankomyawo nakomawo before time. Nali nagula tiketi ng'erina okunkomyawo but nalina ate okudda nga tiketi tenatuusa kukola kiku. Time tenatuuka kubanga sente zaali ziweddewo. Muntu yatusuubiza sente nti agenda zituweereza ngende bantandikeko treatment. Oba baazirya zaali zinakuva wa mwami Salimu. Nga omanyira ebikono bibaawo naye si kirungi kuzanyira mu life ya munno. Right now buli muntu alina ebizibu bye. Ebizibu nti abantu tebakola. Muntu COVID nabo abatwala. Oba nebaza abasawo bonna emikono gy'empiseemu kubanze. Okutuuka wano wendi ndi mu operations 12 on my life. Ngenda waliwo gye bagenda okukola kati bagenda okukola ya 13. So I buy medicine, waliwo nino bye balina okunkuba every after 2 weeks, waliwo balina okunkuba buli nnaku. Nina okubeera ku kyuma ennaku 2 buli week. Singa okunnuma, ensigo yennuma. Naye n'omutima gunnuma. Ngezezaako ge mazima n'abantu bagezezaako tuvula madde saagala batawanya this time. Ndi muddwaliro naye izo gamba siri muddwaliro ku byokulya kazibeera wano Mary Bata n'akuweereza ekikoko. Karo nantu ng'akuweereza keeki ne birthday zirida wano. Waliwo omukyala yalabanga my house was. Mange yangamba nti ngenze bwenu naye ngenda kukyalira ku famire yange kuba mukyala we n'abooluganda bali eyo. Kati ebintu byenkola by'abakazi babbeeyi. Sisi chakola bili bina kula chi. Yenatandikira mu. Nange ne kisima kuba yanga wa msini ke kusende tukule ku masimi ze maji nazo. Na uli dente ate mtabana. Sina chiwa ngupo juli. Ya fezi na inga bumu kwa mwari mungu. Nange baina kusimu. Bafunya kasente. Inga baneja ule ya resimu uvizibo. Chunako nange na chukuliza kubanga kubintu uwe. Ngana tunolita mtabane wangu. Kubintu uwe mna. Isongaze kasente kakagala atenga ne jiagenda ila uli afuruma na bageza kuno nyakaji kasente bayo video mbade mulaba akoze ko ngusobo mu afuna kasente nenga umaindi buli afuruma na bayaga kudda na sente ejo sola chimunenya naye kale kakamukuta atina sa ndugo gemadi eno business je sola kwanjula ne south tiyankola kubachala bebe na chino na chino sanga ali passport je sola kumbeza kuno bara toka wali banga ee petu no nyachi mu kulaba ndi kulaba esobisa ee mtawana wange nakati mtima wange mukakamu chimanyi ta asima kubate ri nako tutayogera na ye kiri na kulomba na ye na njogerira chintu chinda kandi ta sini kai bina kulomba sanfunyo era njagala okwebaza bana Uganda wenna je muli wane waka mu diaspora abali mu America abali mu Europe mwebali nnyo okuwulira omulango ogwo okusharinga okulikinga n'okusigninga petition eyo eyali egenda around eyatuyambako okusobola okuexpeditinga simanyi bakutunyonyola mu Luganda okwokwanguyirizaako ku application ya Bagaya. So olunaku lwaleero ndi musanyufu okubategeeza nti Bagaya visa yagifunye. Mwebali nnyo okusigninga okuwagira mu ngeri eyo gye mwawagiddemu. Tubasiima nnyo. Bagaya agenda kusitula okugenda e Puerto Rico. Essaawa zino eno tuli mu kwetegekera lugendo. Tuli wano ku laboratory emu. Tuwagala kwebaza abantu abamu abavuddeyo. Agamba ffe tubakwatizeeko wano ka tubakwatizeeko wano. Amannya gange nze Elizabeth Bagaya, nze Miss Uganda. Nsanyuse nnyo ate njagala nnyo okwebaza Abannayuganda abampagidde abategerako obuzibu bwe nayitamu obwa visa. Ndi musanyufu nnyo kubanga Abannayuganda bampagira ne basayininga petition ereyitamu mu bantu US embassy n'ekitegeerako ne bakolako mu bwangu nnyo nefuna visa yange era wone ntigwenjogerera nina visa yange ndi mu kwetegeka
kugenda Puerto Rico kati sibidwa enaku 10 nga Miss World etandise era kinkosa kubanga ebi caption esinga okujja moyo asani okuba Miss World zibawo muzinaenda kuzisoka era sibidwa nnyo bingi sportsness wane head challenge nenti kakasa nti bwenatuuka ku Miss World aba Miss World bajja kunsaasira nga tuna ensi endala nyingi esannabagenda bajja kunsaasira tujjemu tukole challenge ezo bafunemu bwe bafunamu naye abanayugana abasuubiza nti ngenda ba representinga bulungi nnyo nga mukama tukwatiddeko.